Kale, tutandise nani, tutandise ne Lumbuye. Lumbuye amaze banga nga tugamba, omusajja mufu, omusajja mufu, omulambo bagukwese, biki biki. Ah, kyaddaaki munnange olunaku nga lukya. Nga security ebeera tayiti mu maka ga muzeeyi Saleh Buziga. Nga tugamba ffenna, ha! Bukyanga luganda lwa mmindi leero omulambo bagugyeyo. Ngano tulowooza bali mu lumbe. munnange. Bagenze oziba ng'ate ebifaananyi ebirabika. Nga gwadde mukolo nga Jeno Saleh agaba muwala we esteri. So, ebyo nanga bikyali awo ate ne batandika olutambuza. Munnange. Aha. Kuba waliwo ebifaananyi ebyalabiseeko awo nga mulimu omwami ne bagamba ongezi eriya kategaya eyafa 2013 ate gwe tulaba bifaananyi nga olaba awo ne tukaba naye abasajja baleese vidiyo kadde ebifaananyi bikadde naye kyagenze okuzuuka ng'omwami oyo ye jeno okavuma bafaanaganyemu n'omugenzi ok ekyo tekyatulobedde ne tugamba naye Lumbuye yaleka alina kyafumba katulinde. Era bwagenze okwongera ssaawa 12 nga byafumba biyidde finali naye byadde afumba byebyo byolaba yabifumbidde ku bugubi tasulewo taasiibe obinajja tebijje ne finali byamaze ne bijja najja n'atuka kasa nti Jeno Saleh mufo mufo ezo vidiyo bagasenga de vidiyo za dale nora bannaye kala Lumbuye Lumbuye naye Jeno Saleh yatusuubiza ok teyatusuubiza naye yatugambye nti bwaba yagala Lumbuye ne leero kuba yakyogedde eggulo nti ne leero asobola okumututuusaako so tuyina essuubi nti ticha waffe oyo omulungi tunaatera okumulabako ne bannaye kyensaba kimu ndabe ku ticha wange oyo kubanga ticha siri kusonyiwa bingi nnyo ogenda olumokeera n'ogamba oyo Museveni gwemulaba si Museveni ate oyo dabo oyo munne oyo simala akolayo dabo Museveni ate mulwadde simala ate ali bubi simala ate gulo yazirise luli muhozi ya simala wannaye mukama Katonda Lumbuye kyatayogera naye ebintu bino bijja wa Lumbuye kambuuze kubanga waliwo lw'oleeta information nga kyabaddewo okusaba mwenda ogw'ekiro wakati wa Jeno nedda wakati wa President Museveni ne mukyala we nga bageya muhoozi mwana gwe naye mwana gwe Lumbuye ok ene desktop show kuparwa extra tovaako weekuumireko bingi bikyajja bingi tukyabikuleetera buli lunaku ku ssaawa 2 ez'ekiro ujia kubanga olaba program ya feni nganzi. Bana imwe bale kutwagala. Mutwagadde nnyo. Desktop mujagadde nnyo. Commenting nga like nga subscribing nga.